They're feeling empty and asking why. Where can we turn to for answers? Jesus said, "You are the salt of the earth." But what good is salt if it has no flavor? That's why Salt FM came to restore the flavor to this generation. 107 Salt FM, the salt of the earth. Salt of the earth. Salt FM. We are the salt of the earth. Emisingi. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Nkwaniriza kaongeza konnako olwaleero gwatulaba ku Soul Television, webale kubanga kwoli ekitiibwa tukiddiza Mukama. Programu eyitibwa Emisingi, Zabbuli ya 11 olunyiriri lwa 3 wagamba nti obanga emisingi lizikirizibwa omutuukirivu kiki kyateekeddwa okukola. Bayibuli yaffe tugikwate akaongezi konnako olwaleero kubanga tugenda kusoma n'ekitabo kyaffe otuwandika notisi basumba batudde dda abali ku Salt FM wonna. Nkwaniriza akaongeza konnako olwaleero bale kubanga kwoli. Programu eno bwe tugikola nze Dennis Mukulu ntandise ne pastor nga bulijjo. Abatsaba n'abatuza mwenna balamusiza mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana atono omulamu. Neebaza ekisa obukuumi n'obugabirizi n'okusinga byonna omwoyo wa Mukama atuyinzisa n'atukozesa ng'okuteesako okulungi bwe kuli. Njagala okwebaza abasajja n'abakazi abagobera programu eno yonna gye muli n'obujulizi bwe muwa ddala ebakozeemu omulimu ogw'ettendo. Mukama ayongere okukola ate n'olwaleero nzikiriza nti n'olwaleero no waliwo omusajja n'omukazi agenda okutegeera amazima kuyita mu kigambo kya Katonda ate naye akolemu omulimu ogw'ettendo. Mukama abatuwere nnyo omukisa. Tweyanza Musumba Kayizi Edward. Musumba nsanyusa okukulaba. Amiina, nange nsanyusa okusinkana. Mukama yebazibwe. Tumuwe ekitiibwa kyonna. Amiina. Abantu mwenna tubalamusizaako, mwebale emirimu gye mutuusaako engalo. Abakosefu abatayinziza kukola tukkiriza ng'enkya mujja kukola. Enkuba naye ekozeeko paati yaayo. Naye ku Kanani ffe tubaddeyo. Ku Kanani tubaddeyo ate mu maanyi ddala. Era message ejja kutuuka ku mpewo, abantu bajja kuba bagyewulirira. Twakwataganye n'ekigambo ky'okuba nga twongera okulandulula, okusomesa. Ekigambo kye tubadde tusabiramu era nga tusiiba, Katonda ng'agamba otukwata ku mikono ajeemula amawanga, bakabaka basumulwe obugagga bwabwe, enzigi ziwankakize eggule, atukulembera atereze ebifo ebitali bisende, ebisibe eby'ekikoma abimenyemenye, ebisibe eby'ekyuma abitemeteme. Finally oyo ye Isaaya 5:3 alyoka atuyingize mu kifo ekirimu obugagga ddala. Meaning nti bw'owulira engeri gye bitambulamu, ekyo kye bayita process oba kye bayita system. Ebintu bya Mukama birina emitendera. N'olwekyo ekkanisa omugaso gwayo era omulimu gwayo gusinga obukulu kukuyigiriza emitendera egyo Mukama gy'akoleramu. Agenda kulonda bulonzi bantu kukuba abakwate ku mikono abatuuse mbakabaka nga tebamanyi na kye balina kwogera ne bakabaka, oba agenda kuleeta abantu nga nabo baliko kye beetegekedde. Katonda omulabira mu buli biro. Bw'ogamba nti bino biro bya kukyala, Katonda akulabikira ku levo y'okukyala. Bw'ogamba nti bino biro bya kwanjula, Katonda akulabikira ku levo y'okwanjula. Bw'ogamba nti bino biro bya mbaga, Katonda akulabikira ku biro eby'embaga ku levo eyo. Era bw'ogamba nti kuzimba, era bw'atyo bw'avaayo. So generally olunyiriri lwogera mu kitabo kya Matayo sura ya 18 nalwo lwennyini lwa 18 lulina ebitundu bibiri. Ekitundu ekisooka kigamba nti mazima ddala mbagamba nti buli kye mulisiba ku nsi
nga ne muggulu kisibibwa. Ekitundu ekyokubiri kigande buli kyemulisumulula ku nsi nga ne muggulu kisumululwa. Amakulu gaakyo ndi Katonda yatuteeka kuno n'atuteekamu amaanyi ge. Twawukana ku bintu wadde binene bitya wadde shark wadde mbogo wadde biki, twawukana nnyo nabyo. Yatuteekamu amaanyi ge agatali mu biri ebintu kyova olaba byo byakulya ate ffe tetuli baakulya. Katonda atonda omuntu kufuga era bw'atonda ebintu byonna abireeta eri omuntu era omuntu yabiwa amanya, si Katonda yabiwa amanya muntu. Amugamba have dominion, fuga byonna nabimulekera ng'amusimbidde n'olusuku nga lulimu na buli kintu kyonna omuntu kyateeka okubeera nakyo nga kiri omwo. Namugamba have dominion, fuga. Hakati ekigambo ekyo nti nkulekedde fuga kikola ebitabo ebitajja mu ruumu gye tulimu eno mu studio eno. Okufuga kwetaaga magezi. for sure. Okufuga kwetaaga empisa, kwetaaga embala, integrity gye mbadde nsomesaako. Obeera more composed than those that you're leading. Yeah. Era okufuga kuli automatic kumpi nti ne bwe mubeera nga muli 10 nga temumanyiganye bamukuŋŋaana mangu nnyo omufuzi mu abaalabisi oba muyite mukulembeze. Waliwo twist ejjaawo egani ffe tugamba mufuzi tetugamba mukulembeze. Naye ebyo byebigambo by'abapolitician abagamba nti ekyeru kiddugavu ate ekiddugavu kyeru. Naye tuwaliwo obukulembeze ate butaliiko okufuga. Ekigambo okufuga tekitegeeza kutulugunya, kitegeeza to control. Ne wabaawo order. Kati ne bw'ogamba nti ndi mukulembeze era n'omukulembeze ate naye tomukolerako by'oyagala. Era teri mukulembeze abeera mukulembeze nga talina ngeri gy'agenda kukulembereramu, abeera n'amateeka. Kitegeeza nti bw'omenya amateeka ago oba oli waakubonerezebwa. Wadde omuyita ky'oyagala tomuyise mufuzi omuyise mukulembeze. Toyinza kukulembera without orders. Ate ng'amateeka tuzaalibwa nago. Kyewuunyisa omwana omuto atanaba na kumanya nti ensi eyina amateeka kwetambulira okubanga alina kyayagala okukola naye ng'alina okukulabiriza. Atunula Mwana muto alina kyayagala okukola naye alina okukulabiriza. Abamu omutundira n'ogamba nti kale ekitegeeza bwe ntunula eno ejiiko eno ajja kugijjayo kati kantunula eno ndabe. Temukolangako ddiiru yonna nti ojja mukuba bw'anaakwata ku jjiiko. Era bw'omuggyako amaaso n'otunula eno n'akakasa nti otunudde eno naye ng'ate ogenderedde ejiiko ng'agijjayo. So natural law etteeka eriri mu mutima gw'omuntu limubuulira nti ekyo kati ova mu layini, ekyo kati oyita wooteeka okukoma, awo kati ogenda kwonoona. Naye ndowooza tekyali bwe kityo olubereberye, wabula omuntu bwe yamala okudiringa ne sitaani n'ayingira ekikemo, awo ne walyoka wajjawo imputed sin. Omuntu n'alyoka azaalibwanga n'ensigo ey'ekibi. Kyobulaba kitugwanidde ffenna okulokoka kubanga wadde oli mulungi nnyo okoze ebirungi bingi nnyo, bw'okebera emabega n'abakukebera tebalabayo kizibu oba totwalanga Yesu kubeera mulokozi wo.
okyali mu imputed sin. Kati tumanyako kitono oluusi naddala mu ddiini, kubanga eddiini mwe nava okulokoka, eddiini enkatolika, kizibu okusanga omuntu agisoma nga tamanyi kibi kisikire, naye tamanyi kukinyonnyola kivaawa, kijja kitya, tukiyingiriramuwa era tukifuluma tutya. Omusajja gwe neewuunya nga sinnalokoka kubanga twasomanga Bayibuli, taata waffe yali amanyi Bayibuli nga ye atulagira okusoma, naye ng'amanyi awali koma, amanyi awali question mark, amanyi bwe bantu n'osoma. Naye omusajja gwe neewuunyanga ennyo yali ali mu Bikola by'Abatume ssuula 10. Ng'olabira ddala nti omusajja oyo yatuukiridde mu buli kimu Koloneriyo kyonna nga tewali kimugaana kuyingira mu ggulu. Koloneriyo eyagabiranga n'agabira n'abantu boloza tebasaana nga muntu wa kisa akola byonna naye byonna bye yakolanga byali byakujjukiza bujjukiza Katonda nti eri omwonoonyi yeetaaga ekisa. Nga byakola byonna ebirabika ng'ebirungi, ebirabika ng'ebyobutuukirivu eri omuntu atannategeera nnyo Katonda, nga bijjukiza bujjukiza Katonda nti yeetaaga ekisa kya Kristo Yesu ayingire mu kisa ekyo. n'amutumira. Naye nga bw'olaba nga tewali muntu amufaanana, byonna byakola birungi, musajja ayagala abantu, tayenda, tabba naye nga byonna byakola bijjukiza bujjukiza Katonda. Omusajja yeetaaga ekisa ekiramuyingiza mu ggulu. Ndowooza mu misingi muno tujja kugenda nga tukolamu amasomo agatali gamu, tutambule n'eri okumala wiiki, kubanga omusajja oyo yali mukulembeze oba yali mufuzi, ate nga si wa kifo kitono, naye nga kizibu okuzuula ekyokumunenya. Alina n'abaddu, alina n'abasirikale, alina na buli buntu yenna b'olowoozaako bonna weebali. Amakulu gaakyo nti osobola okubeera tukikozese nga bwe bakyogera munnabyabufuzi n'oba nga ogenda ne mu ggulu. Tewali nsonga egambisa nti awo yokayingidde ebyobufuzi kati eggulu alisiibule. Bateekwa okulimba, bateekwa okulya enguzi, bateekwa okugigaba, bateekwa okubba, bateekwa omuntu amanyi kiyakkiriza, amanyi Katonda omulokozi we, wadde nga munnabyabufuzi agenda kusigala nga ali ku mulamu ogwo. Ayinza okubeera omwavu, ayinza obutabeera watutumu, naye nga ye waali amanyi, era mbamanyi bangi bemmanyi bannabyabufuzi naye nga balokole abaddala abatakompromisinga with the word of God. Nga naye kwe kuyitibwa kwe. So atuwuliriza tuwulirizibwa abantu bangi, osobola okwekolera ka research na weesomera the book of Acts chapter 10. Cornelius was a different person, very different. Atali muna selfishness, mundi yali selfless. Agabira ebintu by'abantu bonna. Eyewuunyisa n'obuuza nti yamala budde ki mu ofiisi ye, ng'alabika nti obudde bwe buli nnyo mu kyaki. Asaba, asiba, yeegayirira Katonda. Naye nga n'emirimu gye gikolebwa. Ng'akola. Kye twali twogerako jjo nga tumaliza ekisiibo nti mu buli muntu mulimu manager. Era osobola okumanaginga obulamu bwo nga bw'oyagala, era okwagala kwa Katonda ne kukolera mu bulamu bwo.
kubanga bw'omutundira likodi ye gy'alina mu kyaki okutuuka ogamba nti leero okugabako n'okusabako birinnye okufuuka ekijjukizo maaso ga Mukama kitegeeza nti wabaddewo consistency. Ate era wabaddewo ne perseverance. Ate era wabaddewo ne determination. Ekintu ekituukira okuba nti kikoze ekijjukizo maaso ga Mukama kitegeeza nti you are determined, oli munyiikivu ate oli mugumiikiriza. Kubanga abantu bangi bava ku Katonda nga balaba babadde nga basinze empewo naye nga byenkoze bingi. Bw'abaayo aliyakitinga ddi era lwaki bino bintuuseeko. Okitegedde? Gideon abuuza kyaliwo Katonda oyo bajjajjaffe gwe batugambako eyakola ebyamaanyi naye ate kati yatuleka yatuvaawo weezihi namugamba nti gwe kyokola kati omusajja w'amaanyi genda n'amaanyi ago naye nga waatunula emabega Katonda alinganga yavaawo. Katonda omulembe gw'ataliimu abantu bayinza okukunkumuka okusinga n'obuwuka. Tewaliwo kintu kyali kifuuyidde nabaga nti bafuuyidde ebiwuka oba ebiyenjo baki ne bifa okwenkanankana omulembe Katonda ng'aguvuddeko. Isirayiri buli yavanga ku nnono ya Katonda baabonaabonanga okubonaabona okutalabikangako. Era gy'emirembe gya Gideon mu Judges essuula ey'omukaaga gyali mizibu nnyo. Abamidiyaani baali bafuga bababonyaabonya tebabakkiriza kulima. Era bwe yali alima Gideon yakyava alima wakati mu kibira. Gideon alima wakati mu kibira yali mizibu nnyo. Magezi go olabanga amagezi go ge gakututa abalabe obatasobola kulaba oba oteeka ennimiro, but still that was God's guidance. For sure. Kyobulawo ne Katonda teyalaba Katonda nga asaawa, teyalaba Katonda nga akabala, teyalaba Katonda nga asiga, teyalaba Katonda nga akoola. Amulaba awuula ngaala n'agamba ya kyokoze. Katonda abeerawo ne wankubadde nga goba tumulaba naye ng'alina protection okusaawa ekibira ssebo ku mirembe gy'Abamidiyaani baalina bambegebereweya nga balinnya n'emiti balengera waliwo awanyooka akaka. Akuyigganya wansi ne waggulu naye tasobola kuziyiza Katonda. Omukono gwa Katonda ogutali empowered tewali ayinza kuguziyiza. Actually ekigambo kyogedde mu programu eno emisingi ky'amaanyi. Gideon n'abuuza nti naye Katonda w'abajjajjaffe ayogerwako bw'atyo ali ludda wa? Abatuuliza bonna misingi ekibuuzo ekyo kikulu. Buli mbeera yonna gy'ofunako ekibuuzo obeera oyelekedde kyakuddamu. Buli mbeera yonna gy'osobola okufunako ekibuuzo obeera onoonya ansa. Answers zizaalibwa bibuuzo. Singa tewabaawo bibuuzo ne answers mwogwo omuleme nga muzisiibula. Katonda bw'abuuza nti naye omuntu akola atya okuva mu bwavu? Awo obwongo nga butandika okuzaala ansa Katonda ng'atandika okuyamba. Era amakampuni agakulaakulana abantu batuula ne bakola kye bayita amayengo g'obwongo. Amayengo nga bw'ogalaba mu nnyanja
obwongo bwe busituka ne bukola amayengo g'ennyanja nga muli basatu bana kye bayita brainstorm muteekwa buteeka okuvaamu n'ekintu ate ekyo sitaani kyasinga okulwanyisa sitaani tayagalira ddala mugatte emitwe mwebuuza ekibuuzo munoonye ansa nzikiriza ddala nga epidemic ya coronavirus eteeka okubanga Katonda essaala aziwulidde era akyaziwulira kubanga tukyasaba ng'eddagala ligenda kuvaayo buli muntu atuuka okubanga alirina. Nalabye Speaker wa Parliament ya Uganda nga ayogera ku ddagala engeri gye lisobola okuzuuka nga n'abaana abamu kuba lisudde omwana wa wano waffe Busoga. Walabyeko ku bayiti eyo mumusiiba luddawa mukyalo mbadde mukyalo simu yange obanjereseeyo ebaddeko esimu yange obanjereseeyo ebaddeko kubanga oli ampereza bayiti eyo nandaga nti waliwo essuubi Speaker ng'alabika nti sekretary wange ndeetera esimu yange endala gye ndesaawo waliwo essuubi ate ne waliwo ne research gye nalabye eri bagikoledde mu Queensland University eri mu Australia nga era banoonya kyuwa wa prevention y'ekirwadde kino naye nga nemvuga bogoya setaani talina kye yali akoze nga ansa Mukama teyagimala dda buli kintu kyonna setaani kyakola ansa eba yaggwa dda baasi maze okufuna essimu endala nzikiriza nga ali wano. A professor who manufactured a treatment for coronavirus in the US was here last week and he has granted the patent to Uganda. And within a fortnight, the treatment will be made here. It will be available on the market here in Uganda. Within a fortnight, it's being made by a company called Day International, a young man from Busoga. Yes. So, not that we should be relaxed, but there is hope and the treatment will start here in Uganda. You can imagine. But in the meantime, let us do the simple things of washing and not hugging. No hugging, no shaking hands. Honour members, House adjourned to... the General, okay. I'm told that... Okay, wondoza twali tugenze mbere kankadde mugumu nkyanonya we kaviirayo bulungi. A professor who manufactured a treatment for coronavirus in the US was here last week and he has granted the patent to Uganda. And within a fortnight, the treatment will be made here. It will be available on the market here in Uganda. Within a fortnight, it's being made by a company called Day International, a young man from Busoga. Yes. So, not that we should be relaxed, but there is hope and the treatment will start here in Uganda. You can imagine. But in the meantime, let us do the simple things of washing and not hugging. No hugging, no shaking hands. Honour members, House adjourned to... Okay. Simanyi batusobola okuteekako awo naye bwe tuteekaawo ate oli owa TV abakalaba kankaweereza owa TV ne nga kye tusinga okwogerako wano tugamba nti awali ekibuuzo waliwo ansa. Tewaliwo kibuuzo wansi w'enjuba ekitaliiko kyakuddamu tekiriyo. Tewaliwo kibuuzo wansi w'enjuba ekitaliiko kyakuddamu. Kankaweereza owa control room abenga asobola okukatuwa tugende mu bulango tuveeyo tubenga tusobola okukateeka ku TV nga buli muntu akalaba.
bulungi tukomyewo. Buli lwabeerawo okusoomoozebwa amagezi gagenda kuleveddako. Bwe watabeerawo bibuuzo, don't expect answers. Naye tewaliwo kintu ekiri wano wansi w'enjuba nga kisobola okujja ng'ekibuuzo, etesti, echallenge, nga solution Mukama teyagiteeka wano. Tobola banga bagamba nti a problem shared is a problem cared for. Omutawaana oba ekusoomozebwa oba okunyigirizibwa kwofunyeeko omuntu omutuufu ne mukugabana wateeka okubaawo ekiddibwamu ku nsonga eyo. Era ekimu ku bintu ebikyasinza okubonyaabonya kati omwana w'omuntu si mu Africa mokka, bantu kubulwa abantu be bagabana nabo. Suicide ziri ebweru awo batenda nti no first world zotosobola kubala. Abantu beetuga nga n'abamu amateeka gabakkiriza balinayo amateeka agakkiriza okwetta. State buli emu efugibwa bwayo. Ekitakkirizibwa mu eno state ate mu erikikkirizibwa. Muntu wadde mbogenda n'aga nti ebitundu byange eby'omunda njagala bidonatinga naye nze ebizibu bimpitiriddeko n'olwekyo njagala kusayininga mu ddwaliro lino nfune n'empiso enzija mu bulamu. Ezo ze rizaati z'oggoba Katonda mu nsi yammwe. Kali ka Bayibuli akafu gye kava abagamba nti there is nothing a good man can do when things fall apart. Indeed, there is nothing that man can do without God. Or, at a certain extent, man is limited. Omuntu akoma. Okay. Tubadde tugamba nti essaala ezisabibwa ziriko bwe zituuse. Honorable Speaker wa Parliament waliwo bitera okwogerwa ne baga nti eryo ddoboozi baleka bapanze lipange ndowooza omuntu yayogedde kati Speaker nyini ayogera. Kyemanya aba control room bali redde. Aba control room bwe muba muli redde mutukange mu katono tulabe nti mumaze okuba mwetegese. Bwe mutukanga mu katono then tugenda kulangira mujeeyo okay kati teekayo eddoboozi lyaffe tujja wansi okulendi abenga ogenda n'oku TV kale. A professor who manufactured a treatment for coronavirus in the US was here last week and he has donated the patent to Uganda. And within a fortnight, the treatment will be made here. It will be available on the market here in Uganda. Within a fortnight, it's being made by a company called Day International, a young man from Busoga. Yes. So, not that we should be relaxed, but there is hope and the treatment will start here in Uganda. You can imagine. But in the meantime, let us do the simple things of washing and not hugging. No hugging, no shaking hands. Ayogedde Right Honorable Speaker wa Parliament. Kati omulembe tulina okugwegendereza tugukozese bulungi tugukozeserezeemu ebyo ebya Katonda. You can imagine nti akantu ako mbadde nkayina ku ssimu mu ddakiika wenkoogereddeko kagenze mu control room era ne kavayo ngolaba nti kalikirya ku TV audio gwembadde nkakaku eddoboozi lyembadde nkaka ku simu livuddeyo bulungi ku radio ne ku TV. Mawulire malungi era ndowooza ne kino kenkyogere buli kibi ekijja
weekalirizanga nnyo amaaso ekirungi ekikirimu kanziremu buli kibi ekijja ofubanga nnyo ne weetegereza esobola okuba nga ye opportunity yo eddagala tebagenda digaba bugabi eryo lyakutunda so bwabawo kye bayita breakthrough abaakoze eddagala kati bo baamaze okugaggawala wakati mu kisoomoozo wabeerawo opportunity emisingi giyinza okukaluba kizibu nnyo ng'obaweeredde mu busawo okukulaakulana nga temulwala saala era mulwaleko talina na saala gy'asaba mulina okulwala mu Uganda wano abagagga bwe bafiirwa bagenda okumaliriza ebigambo by'okufiirwa okuva byatandikidde paka bwe bikoma nga waliwo abamaze okuyita mu bizibu byabwe kiringanga mutundi wa sanduuko z'abafu ekyo bwokireese balisobola kireeta otyo ogenda nakusasa ninga kitalo nnyo ssebo naga neeno yesinga eno jakukolera asooka kusaasira bamanyi nno n'okuteeka amabajjiro ga keesi okumpi n'amalwaliro naye kati mu nnaku zino ze tulimu olugamba nti gundi afudde abadde ne tenti n'obutebe nga bimutuddeko nga bifunye gye bigenda olwo ow'ebyuma tewali mbaga ebaddewo tewali kwanjula wadde okukyala ebyuma byo bifunye omulimu tukyagenda mitendera tetunatuuka ku kofini musumba kayizi zagambye so some problems are creators of opportunities lumu wali obulira enjiri mbadde mu kyalo twafiiriddwayo badde nze kuziika naye newuunyiza nti obudde badde bubi kuseerera kubadde kunene kwa maanyi abantu baleesedde ebintu ebyokutunda buutusi ambuleera kugaba buli kimu yes omulusibe bamusi ebyokulya ebyokunywa ate ng'abantu babigula era ndabira anoonya kyenaga naye leero nkoze sente agambye munne nti ng'amuwadde kyenaye nti leero nkoze ku sente mukama yeebaze ewaffe Masaka baabazanga nnyo ogamba ng'oli alunda embizi ye n'egejja mpanvu eringa kumpi nte embizi ezo wali ezisinga ente obunene ngeri mu kirunga bina naye nga yeebuuza ku mitala egiri awo omuntu anaafaako ddi bagisitula ne bagitwala kumpi n'olumbe kugamba nga abali mu lumbe akawoowo kabaleeta bo tebatawana kutwala bulanga okusoloti tv akawoowo ke kalanga naye taata nga nego batenda obuggulu obumanyi somebody that is so rigid abakopi nego batenda obukopi bwasinzira ku muntu eyafudde naga nti nandibireka so ng'ogyeko abakofini okweteekateeka n'abalala bonna kati eri awaffe Masaka ngwe omuntu embizi agisiba n'agirunda n'agyongera ebyokulya ng'alinda mufu ogu afunemu abamu bagiriirawo awo nga njokye bw'oba osaza embizi olina okubalirira bano babayita batya abo abaliira ena batatwala waka abantu gye bali mu nsi muno ewaka ebintu bye balya tebitegerekeka
ebyo nno ssebo newe kanebe kubyogerako nnyo naye abantu batuulira ensaniya ng'eka abantu beeryankuta bwe buli obukopi pasakazi bwayogeddeko oyo aba ayitawo omukopi naye teyeewa ono si muggulu ono abigatta alina omululu yeeyagaliza abamu babifundamu obuzibu abo abaganda bakijjamu olugero nti ekiswaza nannyinimu ate bayo nga biramba lubamalirayo waliwo yampeereza wano message nanga ndi naye mukulu oluganda olugjawa wano ndi muganda era bwenzaaliddwa ekiswaza nannyinimu awo tuza tukyanukule na luzungu waliwo abali mu kulya ku puroguramu y'emisingi kuza balansi naza balansi ekintu kyamumaze ebiro n'ebisiiba ewaka nga temukirabako omukulu kibayo nga kiramba gatimize bubumizi tukola kaweefube bw'okugaaya naye maama okugaaya kutuuka bakulemera so other people's challenges are your opportunities if you keenly look at the situation. for sure. kyova olaba mu puroguramu y'emisingi tugamba nti yongera okugaziya ku bwongo emirimu nga tonaba kwegatta ku bawandiika oluyimba ne kolasi yalwo gibuze sente zibuze ebiki obeera wa kusoomoozebwa ki okuli mu kitundu mw'obeera omulimu gwe gutandikidde awo obeera wa singanya omukyala mukyalo eyo antumye okwebaza ennyo kamala ekasente kojjayo agambe nti okwebaza ennyo enjiri yemuzimbye mu mwoyo ne mu mubiri amiina age kati ndi mugagga tewali anjogerera naye kati nze ndi mugagga batusindikira emesagi batandise otusindikira mesagi olwa DSTV Azam ne Zuku baagala chache Tanzania bubi nnyo nno baagala chache Kenya baagala chache Burundi sinabafuna mesagi ya Sudani naye agamba amawanga ago chachi house of prayer bagyetaaga okukamala amen bali ku Zuku bali ku Azam bali ku DSTV katonda akola omulimu ogutagambika tuddeyo wali awabeera ekibuuzo katonda walabikira bw'oba tolina kyeweebuuza katonda kyava agamba nti buli asaba aweebwa aba akimanyi nti weetaaga naye oyinza okutwalayo eddaala n'osaba okusaba confirmation ey'obwetaavu bwo so look at the challenge in your area of residence. Begin to ask questions. Answers will come, and those answers might be a breakthrough. for sure. Abantu abamu mu makindi omwo omanyi natembeeya nnyo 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 amazzi gagenza okubona gatuuke buli wantu ng'abamu amazzi bagazimbyemu n'ezigoloofa bagazimbyemu emizigo gy'abapangisa mingi nnyo bakoze ebintu bingi nnyo mu mazzi okuddawo ogamba nti wamwe tuwali ekintu kyonna tekirina mazzi nodda mu luyimba lwa gavumenti tuyambe atunze ettaka n'osika amazzi ogatunda ssente z'oyagala nga toliiko avuganya kapita asooka bwongo obwo okukuliyetinga kibuuzo for sure.
mwe buli omu makindi bangi gwate obamanyi kati gatuuse mu mayumba g'abantu bangi naye era bakyatunda ssebo banye mukyala mukadde akwagala okukamala nayeosibyeko abakadde buli gwogamba mukadde twatuuza abalokoka tubano tolinayo omutototo omukyala mukadde ali makindi abadde mu mazzi emyaka gye gyonna wadde kakati gagenda gakendera naye nga akozemu ebintu bingi mazzi ate no munnange mwaga amazzi owereramu abaana kati bo ne bagamba mu nsi temuli mirimu ne baddamu ne batuula ne balya nga bwe wabaweerera ku mazzi kati bonna ng'obambaza era ng'obaliisa era nga bali mu njuuzo ku mazzi nga tebasobola kugamba nti katusetule ebigere waakiri tugende tukola omulimu gwa jjajjaffe oba gwa maama waffe mu bitundu ebirala. So essaala ezimu zisabibwa ne zitaddibwamu olw'okuba nga toyongeddeemu magezi. Tugenda kubeera mu kusoma kwa maanyi nnyo n'okusaba ku house of prayer wiiki eno yonna. Tulina lunch hours zokka, tetujja kubeera ne night prayer ku Lwokutaano luno. Tulibeera ne night prayer Olwokutaano lulisembayo mu mwezi guno. Olwokutaano luno kyenawulidde nti Professor Simeon Kayuwa agenda kuba ne night prayer ejja kubaamu n'okusaba kwa maanyi n'okwanointinga Lwakutaano luno Namirembe Christian Fellowship. Professor Simeon Kayuwa ategeeza abantu bonna waliyo night prayer. Naye ku Kanani tetujja kubeera na night prayer. Wabula lunch hours zino oba etonnya oba gwaka tugenda kubanga tusaba naye nga tusoma. Olwaleero Samuel gye tubaddemu omuntu ayinza tuwabaddeyo bantu wabadde wajjudde ojja kugiwulira olaba oba ogyetaaga. Yatuuza abalokoka tuve wano emisingi gitambudde bwe gityo. Mukama waffe omulungi ebazibe twagala okwebaza ekisa kya Katonda Mukama kyatuwadde kugabana magezi ga Katonda okutegeera kwa Katonda ekigambo kya Katonda ekiramu. Nzikiriza n'olwaleero luno eri omusajja n'omukazi ng'omwoyo omutukuvu ayogera naawe nti olwaleero lunaku olw'obulokozi kusaba ewombeeke gwalokoka for the first time naawe abadde yaseesetuka n'odda emabega ekisabo ekiri naawe ddamu ebigambo bino wamunegamba tayi Mukama nkwebaza olw'ekirabo eky'obulamu nkwebaza kubanga ondeseewo paka leero onyinzisizza kumpuliza ekigambo kyo. Nzikiriza ddala nti mbadde mwononya abadde ateekwa okuzikirira naye olw'essuubi lyenfunye nzija gy'oli nga neenenya nga nkyuka okuva mu makubo gonna ge mbadde ntambuliramu agatali ga Bakatonda n'ebibi byonna n'ebyonoono byonna byenkoze n'ebyo bankoledde naye mbadde ngenda okukola byonna mbirese kaakano. Era nkusaba owandukule n'amannya gange bajja mutobye okufa ebyo magombe. Era nkusaba ogawandiike mu kitabo kya Kristo Yesu omwana atono omulamu. Nga Yesu ku lunaku luli bw'aliba nga asoma amannya ag'abalonde be ab'okusikira wamu naye obwakabaka bwa Katonda n'aganga gasoma mugo. Njatula okwatula okulungi nga ndokose okuva kaakano. Mpa amaanyi okuwangula ebyo n'ebibadde bimpangula nzigize omwoyo gw'omutukuvu tambuliza munonoza ekigambo kyo era nnyinzisa mbala ebibala ebyokunenya kunenenyeza. Nkwebaza kitange nkwebaza Kristo Yesu okunjagala n'ondokola n'oziza obujja gulumizibwa tenderezebwa mu Kristo bensabidde amiina. Gwazeemu essaala eyo olokose naawe abadde aseesetuka Mukama akuziza obujja kati ekisigadde genda onoonye ekkanisa ey'abalokole eri ku musingi gw'ekigambo kya Katonda ey'amazima oyanjulira omusumba mugenda lokokedde ku pulogulaamu y'emisingi. Omusumba oyo ajja kwaniriza ajja kwagala era agenda kulaga engeri gy'ogenda okutambuzaamu obulamu obujja bw'oyingiddemu kubanga bulamu bwa buwanguzi. Mukama akutuwere nnyo omukisa katwebaze taata kitaffe omutukuvu kabaka w'abakabaka era mukama w'abakama gwoka ateesa ebigambo ebirungi kitaffe atagwawo kabaka ow'emirembe. Tukusinza tukwebaza tukugulumiza tukwebaza kubanga otukozesezza n'akawungeezi ak'olwaleero kabaka w'abakabaka taata nga tugabana ekigambo kyo ate tukwebaza nnyo nnyini kubanga okinywezezza bw'olokodde era bw'ozizza obujja. Sifefekane ne bonna abayimiridde mazima g'ekigambo kya Katonda tuweerwamu ekisa obukuumi n'obugabirizi nga tugenda okuva mu kifo kino tusaba ekisa kwagala kukweyongere okubukala mu ggwanga lyaffe ne mu nsi yonna olabisibwe mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu Kristo Yesu katusabidde amiina.
tutumiddeko omutume Stephen Edward Kabunga enkuba yamukwasaganyiza mukadde nnyo okusinga ku nsumba kayizi yebisse temuva kusoloti amawulire amalungi gajja Soul Television.